Germany, tu combien? Germany, tu combien? Tu combien? Tu combien? Maintenant que tu combien? Kale abatulaba abali ku Wonders Just Embera nga we twabagamba ko emabega akakyagalano akali omuganzi lwazza wano ekivvulu kya Evelyn Love nti kyasazwamu naye tugenze okuggulawo ate nga ebintu mu ofiisi ng'ate baabijemu byonna jangu Shafiki koze ne Shafiki ali ku kamera ebintu kompyuta hard drive kamera zonna kyemuli ge maziga g'owulira essaawa zino tukenda kujja waka wabantu gwe tukoze nga tebalinabamutu banja Katonda mwange namulondo lwaki mutukole ebintu bwebiti sebo sangula ku maziga nga kibi nnyo soko otubuuzeeko abatulaba mala musiza nnyo kati twagala kumanya embeera batuguddewo naye tuguddwawo oba mbeera kyeri wano ne LC ne polisi okujja okugula nga namulondo yatugambye gye tugulewo nti tujjemu ebintu byaffe kuba be batusiba ffe twavaano lwaggulu nga tulinawo omukolo tugenda okudda ku makya ku ssaawa 12 nga ekifo baakikoze eki baakisibye tumaze wiiki 2 wabweru tebatukiriza dde okulinnya ku geeti wali tuze ne LC ne polisi tugulewo tutuuse wano tusookedde mu sitowa yeri ngaebintu ba tebibikyangere tubiraba twaleka wano obutebe bw'omukolo 15,000 nga kuliko n'obutebe obwabwe ng'omwana waabwe yabutupangisa tugenza okujja obukebera tebuliiwo tubuuza omusirikale wuli atugamba nti obutebe ye tagulangawo ate bagenza okuyita omuvubuka nanyini mutebe agamba nti ate omusirikale yennyini yamulagira gulewo bajjemu obutebe ekkufulu badde ku mulyango ya kifo kya Namulondo fe tetubaddeko na kkufulu kati tumubadde muze nga muze kugula okutandika kukola oba kujjamu bintu babadde batugambye tujje tugule tujjemu ebintu kuba baatugoba ate nga tebatubanja era tubadde tuzwa ekikulu kumanya baasibawo tujjemu ebintu byaffe ebintu byonna baabinyaze baabitutte
Kati omuntu ayagala kumanya batu tekina kinachi kyemutasanze. Store ya bure ku friyoji. Eyo menye. Mwe mubera kamera za fezona zitukozesa. Sound recorder zona zibera mu store weyo. Kamera zona temuli. Amatara kunda temuli. Eri office mwe muri editing room. Omubera computer za fezona. Adi zona ziko waka yena. Ba menye dirisa liri ya manju. Ebintu yena babitutti. Kashugambe na mulondo ye inabi nebintu. Ati na mulondo ya siba ofili tuwa dina bisumuluzo. Ye ya siba we kufuli bade kumuliango yayo. Fituwa siba uwa gulonga tugenda. Boni bache ni baguba abana kumachaku kuminabili nga bazokola. Ni bache kake kufuli yabo tetudanga kuingira mchifochimu. Ye wiki bili batu sibira wabu yote tuli nyawana. Ne kufuli bade kumuliango nga tugula we ya na mulondo. Tetuli ingira mono. Chichi eshiri wa wakama baana. Katichichi echidako. Mbeera acheddako bagenda kuyita mukama wabo yatubulira ebintu bya fejebiri baba liba sirikale be oli manager we tufaka na munole tuwe ebintu tuba twali kastwa bimbuli kimu wagali biyo tetula bakone ekimu e wiki pite tukirizwa kuyingira ku gate wansi yefunanyizwa ku kifo kimu embeera ye yosofa tugenda kuba tuogerako n'abantu abenjawulo tulabe as LC wali Kulaba embeera embeera nga wogira wano wali wajjudde wonna erirolaba lyali fumbiro temuli yadde ekintu n'ekimu kwegamba ebintu tetumanyi gye byalaga baleseewo bintu bitono nnyo eryo lyefumbiro temuli yadde ekintu yonna ebintu bitwale naye tugenda kugoberera ensonga eno tulabe wene gukira tugenda kwogerako ne chairman manyi bagamba nti omuntu ne oba omugobye mu nyumba omutegeezaako ate obanga ogenda kujjamu ebintu alisi chairman ayina okubaawo ne polisi ne bamanya bajjeemu ki Enojola wa yestowa, ebadde ya Zubair family. Ebintu ebisinga babipanguluddeyo ebyuma. Kati kyetumanyi kikiddako bannaye. Na emizindalo jola abanna emizindalo bajijemu kwegamba omuntu yenna eyakoze kino ekintu yakoseza ttima eritenkanika kwegamba yabaziza ku zero emizindalo egisinga amataala temuli nga bwogalaba bannaaye embeera yeeyo embeera eri etya wanoonaona waliwo obutebe naye kati sawa ya kakati Sawa ya kakati obutebe bonna baleseemu bubale ngawola baleseemu buli eri tetumanyi nsonga lwaki naye katunoonye ku chairman tuwogereko naye tulabe embeera wegenda okuba nate tetumanyi kati oba n'ekivvulu kinaabaayo ekya Eva katulabe ate mukulu Zubair kyayinza okutugamba Sebo tata katuogere koko nawe. Ngate bibinye ebiri wano. Newunya simanyiro akima kigenda maso ku bantu bano. Abantu beegayiridde nga bane mutugulirewo. Tujiwake ibintu by'abantu. Kubanga tulina waka w'abantu ku zi hard disk mungi nnyo. Baganya okutugulira. Gaba ne mutuyambi tulina embaga baganya okugulawo. Kati simanyi ki kiddako. Bagenze okutugulira kirungi ero sebaddewo. Ofisa fibazi menya.
ebintu ebyinafe tubirabamu buli kimu kifudde ebimuli byaffe byonna bifudde buli kimu amaziga ali everywhere naye nga bitubadde nga tukaayanako byebyo tebananga amaziga tuli bubi ne tuwandiikanga amabaluwa bani amaziga tuli mugetereze ku mazzi baagaana okubaako ne kibatereeza kakyovula amaziga fannabwegalinga bwogalaba buli kimu kibi bino fe tugezaako okubikola bino eno kawunta ffe tugitaddewo nkulaba nti tuongezao okutereeza ekifo naye gyetukoma okwaga okutereeza gyetubakoma otugobaganya Mata manyi babagambe leo bagenda kubagulira kati bade babagamba kujja kulaba kye bakoze batugamba okutugulira era tuzze kutugulira nga batugambye mbo tujjemu ebintu kofi kale katujje tulabe embeereriwo okutuuka wanonga kofuli iri menye kirungi bonna babaddewo abantu kungu kuva mu namurondo babaddewo kofuli menye hard disk ziweranga tano tezirimu laptop tezirabikako cameras tezirabikako kati sinamanya eri mu mizindalo wakiri kiti I don't know kyokka ku hard disk kuliko wakawa abantu mu kino contract na TV tugenda kumujjawe kati abakola abali basasuddeko embaga zaabwe mwabali funding mwakola muti ku lomukaga 10 mtu ali tunne embaga nakwata senti nenzibadiza Iraba nyamba abantu abo ne bakikiriza ne bakwata sindi kubanga singa te bakiriza kyandi badde kitya engeri omuntu jo kwa senda ziba osanga 12 nenge mbaga yankera nga bayinda kwenda bakwata amasimu bakubiresa abantu omuko omwe simu mbaga ekyuse mbaga ekyuse ekona kutataganya abantu lwaki mugula wo future ya fe badomo mbuno kweka bya kabya imagine tuwe kabya kabya gomanyi kamere mu bwegula kugula gwe kikacho Omuli desebo mukuru bwa ari mukugamba ki ari mukugamba ki kweka abya kabya gugwani omanyo muri mu banga tumaze waneno mukweka abya kabya fetu kumiri munja fetu oho nje tuina cameras tweka abya kabya oja tubuli ya sebyo tafeje mwabi yakolangani atinze mumanyi uyo ya mumanyo yakolangani agama mweka byakabya olokuba ebintu yamwe byabuze tweka byakabya bo balabadda kale mwalabadda mwalabadda byakabya fetusulano fetu kale chairman katugereko ne chairman tulabe ekigenda maso kamange embere lyetya mukamange embere kwa jisolo vyenga tujja babulira ekiddako kwache mmanyi nti fenatu tuli bantu beba mutujja kwatagana tujja babu lichida kwa sababu baga tembele lieta nga tuli kitwa tuseko banga kino ekyakoleddwa kimenya mateeka ne wo bakumuzigo omuntu nga anajja mu ebintu agenda ke wa chairman na mugamba nti chairman jangola be mulimu kino ne kino kitujjemu naye kati gwe ensonga eno inacho ojimanyiko esawa zino nja kuba wa ekyo kubagamba kuba kati ensonga za ya Buganda tebuli abapangisa Baganda ne banajisembe Baganda nafe chama ne muganda kiza nsoka zafe za mu nyumba tunaze kwa saja chikuru tusobola kujifunya mo bwetu tsha ne kujanga tumaze okule maganwa abamo tujja bawa cyo sawa mugumikize mu katono zicha tuzikwata ngiri saja chikuru zicha ali za mu nyumba okay ensonga za chairmani muzuri de embera ye yonga ogiraba ebimuli byebogeddeko byebyo ono omwami yazze tetumumanyi oba ali kusaidia Namulondo naye nga embeera yo si nnungi okutwaliza wamu kusaidia Zubair family kaolengera waggulu eno kigambibwa nti olwaleero babadde babagambye bajje bagenda kubaggulawo naye kye tusanze wano embeera ate endala nnyo obutebe tewali nga w'olaba yonna yonna wakyafu kwegamba embeera si nnungi okutwaliza awamu